bbomu tutuula ne tuseka nga babi batadde bamwebana abasajja bazibu nnyo bw'oba toli mugezi kubeetegereza bakusiiwaza mu mbeera nnyingi. Nasooka kubalaba mu Arua nga bagamba Kyagulanyi abadde n'emmundu. Kati olw'okuba bule balaba omuntu avaayo okuyinga okusemberera abantu okubanyonyola they panic. Bakuumidde bannansi mu butamanya okubaavuwaza obugagga bwabwe bonna ne babutwala bubo ne bateekawo ka section kaabwe akatono nnyo ke kalina okuba akagagga ke kalina okuba mu politics ke kalina okutegera. Badide n'abaasoma betwayitanga ba elites bonna babajeeko obwongo bwabwe. Kati nasooka kubalaba Arua nz'okwetegereza abasajja bano ne mmanya nti bano abasajja bano si bangu. Nga sibu bagamba Mukyagulanyi abadde n'emmundu era kimanyi biki buli asemberera obuyinza nga banoonya ekiboozibozi kye bakuteekako ezi okukuumira mu kkomera oba okuggyawo obulamu bwo. Ne tubagala ti naye omusajja ono nga takwatangako ku mmundu basooka biboozibozi ono omuyimbi tajja kutufuga. Ne tubagala nti nedda ono agenda kubafugira ddala kubanga olaba tufuga abaali mu busabwente abaali batamanyi na nsibu etambula ne tubawa mandeti. Naye ate ono omuyimbi ali international recognize amanyi eggwanga bwe litambula n'ayimba n'ennyimba ne muzizinira nako. Kati ne bavaako n'ebiboozi ebyo kati byagenda Arua ne babagamba nti ha omusajja ono kagenze na Arua obwakabaka bwammwe bwe mwagala okuteeka wano buwedde. Ne bagenda ebyamuyitako ebyambuliko mwabira baabwe bafosinga omusajja ali nnyini woteeri agambe mbu busimanyi mbu Kyagulanyi aleese emmundu ne twaba gurupu z'abasajja abakulu mbu bano baakubye emmotoka ya Museveni ono n'avuga kiguleda n'akireeta ewala emmotoka ya Museveni agitomere ono n'agikuba ejjinja n'eyiika. Ne tubatunuuliranga ebiboozibozi byabwe kubanga what they do they keep you in fear. Kati gye nkubuulira byebino ebiboozibozi byabwe batwala wali bugundigundi bwabwe obwo simanyi buno bufaya wakisini awagira bonna ne bayimirira wali busimanyi bbomu yine eri wano ne bayimirira wali eri. Gwe lwaki mutabani wa Museveni bwabadde atambula okwetoloola eggwanga tewabaddewo mbozi za bbomu? No, gwe nkubuuza yanti nkubuuza nkugamba gwe nkugamba gwe wulirize ebigambo bya bino byange sebo byange. Lwaki mutabani wa Museveni bwabadde atambula okwetoloola eggwanga tewabaddewo bbomu era tewabaddewo threat? Lwaki President Robert Kyagulanyi bw'atandise okutambula omutandika okulaba bbomu? Bwe nawe nkugamba kubanga yuwe Uganda mumanyi bagere ne balowoozesa nti bano these people are very special they own this country bye balowooza bye mulina okutambulirako n'olwekyo tujja kutemula tujja kuteeka mu kkomera ne bakuumira ku bunkenke bambi mwenna banyinisi ne mubeera ku bunkenke kuba mubalaba bonna. Twagala kubagambaaiamyet to be convinced nze nakiraba nkugambye gwali olabye gwe bayita terrorist ojja obuuze ku basajja aba Eastern Kenya kye bayita terrorist nze lwakisikiriza olunaku olumu nali mu paalamenti eyo omusajja omu najja n'agamba mu paalamenti eno